pacha agenda maso nokusanyusa singa ba singa bakobana de bantu zosawa emwe akawungeze bakadde bange mulinyo ya family eno omukuru basudde mishala nakayenga nabalala babanyiriza nnyo buli omu obonye soko omuze ku munno mugambe nti mukama yeebazibwe weebale kujja ku mukolo weebale kunyirira omusiraamu ga nti assalaamu alaikum naye akuddemu bulungi walaikum salaamu warahmatullahi wabarakaatu mwebale kujja njagala okwaniriza nnyo bakadde baffe nabireko kyama kyawa pasoni w'ekyalo kino waali ku mukolo hm wesomo lyaffe eryawano okumpi waali nsanyisa okukola mukulu yiga robert lindako mwana wange lindako atuuse ekifo mwenda tuli ku mukolo gwaffe mwana wange w'obulenzi mumaka muno kitankiriza mutegeeze weewaawo tyoguyi buno ku mufuba eto tuyinayo abagenyi wano ye mukulu bafaanana batya kitange enyambala n'endabika teyawukana nabo olina kyogamba kuliko omugabe mukulu kwali awanyisa gwa UPC baabadde nkofiira y'abasiraamu kitange ebibiri ayise nabyo byonna birina ye mukulu awanyisa gwa UPC ekibiina nga kyagwa ekyo mukulu kidda bujambu obanga awanyise ye abakyala bafaananye batya kitange abakyala bambadde obusuuti mpulira mukulu ate sajibasa basajja kabaka mpulira ntaba mukulu ba abaami bambadde emitega nswera kwasa n'ebizibaawo bwekyo bwekibanga bwekiringa kuliko n'abakulembedde ye mumpeere mmasukira oba empandula bigambo mukulu eriwe alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakaatu musajja wa kabaka nga tonayogera ekigambo kimu nkwagaddeko kimu ye mukulu kubanga kuhani egamba nti nga mugenda okuyingira mu maka g'abakadde bammwe ye mukulu mbawenga ekyamusa ekinene ekisinga obukulu nga mubatoolera salaamu weebale kugitoola bakkubire mu ngalo b'okulembedde bwe gutyo bwe guba nga bwe guli bino bye biragiro ebiri mu maka muno osooka kubimanya naye tiwakya kakubodde ewe kanaavaakera tujasigala nga twogera kuba bwali tebunajja era nga twogera mukulu buli abajja tuba n'abagenyi ababateezaawo ku mulyango nga tebakkirizibwa kuyitawo ejo limu ye mukulu otambula ng'enteetakamiza ezo bbiri olina okuba ow'empisa n'okwekuuma ebirala ezo ssatu kkiriza musajja wa kabaka nkubuuzi ye mukulu nga sinnadda mukyala kyonna kyonna nsanyusa okulaba amiina ssebo mutambuza ogamba otya kitange kkiriza ffe bazzukulu bansamba ebuwanda emabokota bano ba mulindwa mpulira nzikkiriza kitange bazzukulu bakatongole emulema bano bannamugenyi ne ssebugenyi mpulira okkirize kitange ndi muzzukulu wa gabunga eddire mambono kizito tuli bazzukulu ba kalibalensi sitaata bano basenkata weewaawo tuzze twetise muzitoye uganda agamba nti kibiriza amanyi oluganda agamba yitalukontezo ng'ekinaakoze ttimpa mpulira tukeko mu ddumbizi kiriza nga tewali kyakoleddwa kyonna ye mukulu nkwesa ki ye mukulu ojje mpola otuuke mu kisasi kyange ye mukulu singa onootuuka mu kisulo ye mukulu ogwo musango mukulu kkiriza omwana wange w'obulenzi oli abenga awulikika kwendi tuli bannabuddu ye mukulu era tulima amatooke ye mukulu nye mu kitooke kyonna mubaamu olulagala oluyitamu olwo ne lugenda olutatera kubaako katuli konna ye mukulu omuganda aluwa linnya ki ogamba luno olwowakati olwo lwowakati olusoggo ewe olusoggo yaluwa linnya ki omuganda olwo ntutegedde luki olulimi bakkubirako mu ngalo ansa y'omukulu tebanfu eba ebuzeemu ebuzeemu nti nnoloki olugemo olugemo awo tulabanga oluganda olugagga olw'ebuddu oba oluganda olw'enkuluze oluganda olw'enkuluze lwenyiisa olw'ebuddu omuganda aluwa olugemo ye mukulu bwekyo bwekibanga bwe kiri ye mukulu b'olaba awo ye mukulu nga sinnabagendako bw'obadde ojja ebuddu ye mukulu mpayo ebika bina by'otambuliddemu okutuukawo nebya buganda ekisooka kibadde kyankima nga kirwaki kyankima anti jjajja waakyakikulira ye mugema kyogamba weetaaga okukugema ekyokubiri
kade wange mkujja wa zegola ba ngoje go kubanga mbadde mvaluweri mpulira eno mbulemeze ne kasana mpulira era nyenzo okujjano ngere chike kirala chenne etumye wa ma kubanga anti bibayina bagabunga ye mukulu chogambo zozi to ye nyinya lyaki zitone likuwebwa ye mukulu ateno litukigiza ekyo kusatono jana linya ki yenze muzukuru wa katongole mulimu aga akola atya mugenyi noja atera nga nze mulindwa ndi wangabi noyongera ko necha bolugave echa ba mukibi nokibigiza no toka mu nyumba nacho nchikoze kale ba kutoka ngo yabe woba kubiye mu ngalo bagatiye kubikata de batera kubanga bali bwero bwe kuche wabango no chikigiza ye mukuru bola bawa abatu down bebajja bajja tenso ngazo lujalu mu buganda tebogena Teba ulira choka matu obagereza ba ulira kasita ku mande bakasa yeta agisogena okula omukuru wesomero basa choka machikuru mumwe ate bagamba olabira omuntu omugagga kuzaala muga nze nange kenyini ak bampele masuku ya bajaji bajaji abajaji tensonga zolujja luno abagenyi abo empulira bewana nga bajja bazalibwa mubakiriza okujja wano basaanidde muzukulu tubakiriza basaanidde tolidde nguzi gwe ndaba okutema baasa nogambye abangu ago amabaasa basiimye busiimi kale bakuti ogwanga oguli bakkubireko mu ngala abazzukulu bansamba ebuwanda kamumpeere bwebanga bakkiriziddwa musajja wa kabaka mwe bajjajja mwekomerewo Siki waka baka. Ye mukulu. Ente taka mizojina. Ate engoma tevugira mu pya biri. Na ikiriza bisena yo mutano kubage 10 kwa tampao kitanga. Uwe wao. Ye mukulu. Kachiante mungalo botu na mwini mchi Bisera Ato tambuza achi Bigere Bokola mathematics Bisera bigere Kalo uchiteke devil unji wa kumide Kukulukiriza We wow Wabela muhimbi Wabita ready titi Hawa imba acha Chiwede Chiwede Kulu Kaya sechio Ya mkulu Oka mama tabana vanywe Kakata katakadu wakengu temungalo Omanyeri ale no mubuddu byonna gye biyi Kyaloshi Waliyo buyambi ekyotera Awo nyi waliwo kiteredde Kati gwe kubyala ebyo otuuse ku kyaloshi Kiteredde Oli kiteredde Nga nsanyi sokulaba Webale kujja Amina Kale musajja akabaka nga wakatuuka Ye mukulu Ge mateka gafuge ne teka kamisa tetubulako Ntya Buli budde tuba nayo nga tuyitira mu yawandiikibwa Ye mukulu Nsaba kubudde buno singa yegwe omanja jyo bakiva yeja fe Ibrahimu yalina bakyala we amina ne Sara kubudde gwe obudde buno wali etaze nani ero ise nani bonna babiri gompa mukulu nyera musobola awe nondereko nze nkuwadde kitange kiriza ndete Sara gona ayita amina ye mukulu kale bw'otumanyiriza Sara oyo ye mukulu nkusaba ogende Ongende kumutuba Otemele ya matali ya abili Ngalele yo kwesi kama ko Tolibuze yeko Kale abe wange Katu yimi yile Kufonesa Tule uombe eke Na inga tutunda wa kusawa Gade nsaba Mpisa uwe chigambo cha katonda Bible ye gamba nti Okulia mulite No kunywa munywete Na yewe mulite ne munywa Katonda wese duwe chitibwa Awese gwanja. Amina. Kitaffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Njagala okwebaza olw'akaseera kano. Weebale ku lw'omukolo guno kubanga gwe ogubeeza essaawo.
singa tubadde kwe mukama kino tekyandisobose fenga fene tulina maanyi gasobola kukola kino kati tukusaba mukama wano wekutuuse era tukusaba ogwongereyo ogumalirize mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wetusabidde mina omanyi mukasajja wa Kabaka zabbuli anamomukaga egamba anamukaga kankusomeye waawo kimutendereze mukama mumutendereze n'eddoboozi eddungi tendereze omutonzi kubona omala otendereze Kabaka nga bwe nagambye tumutendereza Yesu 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 oli mwana gwa ndiga omusaayi gunazisa nebaza omulokozi tendereze Kabaka Nzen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 z
oyo saba sajja kabaka asanya fuge obuganda bona nafi katumwe kale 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 twesimye nyo dadadada twesimye nyo olwa buganda yafe ekitiibwa kya buganda kyava ata nafi tukikumega ayi sabasajja kabaka wangala nenkumbi kubega mubote bamwongereka ettaka abewange mukkakkane mwenna musajja wa kabaka mukitiibwa ekyo ekya buganda weesigamye kwani mpayo oyirumu olwesigama ku kitiibwa ekyo kyakabaka mu kitiibwa kye tubadde tuyimba ng'ate n'amasaza ge mwonna mwe muli n'ekibuga kye tuyita Busiro Busiro nga tonnagendayo mbadde njagala nga nti katonda omulungi kale wange ekyo tukivuddeko musajja wa kabaka kusaba oŋŋendere mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eryo sefe ondeetereyo empiki tweseemu ate era ddadi omweso ogwo tebagwesa nga bayimiridde esabatudde kyoga nti eri ayayeseza mwensonga atudde kati nekalo kagakuwe kangu esiyanyi satu tubadde tuyita embigizinye masaka mu nyendo gye muyisenga waliyo ensenene waliwo endala eno yabiwakka n'ensolosozi n'eyenswa bw'oba kuludde buno okuwaako n'okuwomira otwala nsiyanyi kiki oyinza okulya solosozi lwaki eruma atudde omuntu obiyise wekakkana kutta kale mutuule eddadi bw'agambye temumukubirangalo ka ssentebe zammwe sajja wa kabaka mukulu nesiimye okulaba nange bwe ozze nkuyita mutambuze nyekanku okumanya omwana wansaali bw'akaabira amannya ati bwe bamweyo ng'aligaana bamwali asiimye ng'omwana akkiriza negaana owuliriza ye mukulu bazze ketta eryo limu suubi gaabi nkuwadde agolondako limu suubi lwaki buli muntu abaana mwesuubi era we tunamaliriza sinakindi obudde bwakyayi ngaotuwadde nekyayi anti yebyawandikwa bigamba ye mukulu balisibwamu essuubi baliyaba obwakabaka bwa katonda nga basuubira kale asuubira tasuubira tayinga kugumiikiriza ye mukulu myaka 2014 tulindira yesu kristo tannadda ne tukyasuubira kiriza nkuwa abaana bange ab'obusawo bajje bakoleko lipooti bweneeba nnungi ng'obeerawo musajja wa kabaka ani akutambuza kubuzaabuza taliiyo kiriza nkugambe onebadde akubakuza abasawo bakata sajja kabaka suubi webeera osogoleke imiirawo kankwanjulira oyo ku makya galeero avudde butabika bana bali emmanga ababiri ye mukulu basawo baganda abasatu abasatu abo noono nga kwali bonna basawo baganda oli ava butabika
Tombo uzan pulito sekal. Echalo chimai chini chini mtamika. Beba gagawa yon, mgagawa yon, etakali akulio na yon. Tata wenye bajaja beba nani yon. Zaida vya kiliro muziki nenga antwa ya lini wako majini ni wa msumela lukuya. Kote, mbukunwa wajini. Ati yezo kulanga gila. Atani kabutani. Oyo. Kana wana wangabubu sawo mbapo ni masukila wakati yao. Wakaina. Pana wangabubu sawo. Wanja tata. Saisho kubala pana. Napo kusangata. Ngabuli kyo. Mwemu kwa kumshonga zo kulabi yezo kemana vyo na. Kaya unapali poche taku watakana bantu wao njapawe chibuga chesene godaka wa deka kare musanze bali batia ya bali mumbelachi Volganda mkama afe ebasi Amina nyo musawo Musa iso kubala abasi Nafe wetu tiyo Elate basebo Elate musa Musibye mtando basebo Sibanyo ni banyabo Akomao Enaku tuwajizimu Uliwali mwade uliwa mwana manyo kubuza Ayi mkulike kubo. Eee, nyeba lati mkulike ama kubo. Kani wana ngobu sawo? Wanji tata. Mpali poti kwa ndo wako. Ngabu wangande mwamu kore mkovidi mwamu Afrika mdistrukti ya Rwengo. Tene msikani ya nsambia na wana. Lalike nzebitia. Eno distrukti ya Rwengo. Eno. Elako otegende za ne. Nyomu lukaguli danyi kulio mkulu mwava. Batu bako. Mkulu nye msubilo gili danyi. Hmm? Uo gila. Ngatumu hita. Uo tukuba ngatukule. Ngatumu hita. Kani Mwanga mwaza kuwa kusako Nganechamu kama yewa sikote chibu semu Lipoti chibu wa sanzi wa chela wa imumbelachi Tata abantu wa notebaba debu vinyo Sanzi mwa barade babidi tuwa goi bafeo Neda tata Aha Omrada asoka Mpulida Tumu sanzi ali soto kativu Soto kativu bo chusa chusa mulimi oluganda kechi Tato yo mtu abela yogera yogera Aba kubile mungerati mbaje simitekete Oya Aba yogera yogera nyo Mumu sanzemu Ye Ni mungu ya mtia Netumuwa kudosi ya microfenak Katonda mungu Bakubile ngalwa mloki Mumuwa deko atela ajilina ya mtu usedda Ye ta Kale mwe kuchewe kubanga kwe guli Dali Kachi ya telete Ya telete Zengalo so ulie nomba sikula nsambe huwanda Bukato ni mwusezi wetuka mbo zikuwa zikuwa ngadoti ya tisina ya kazesa vecha chinungu Chie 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 Kisa mwana wangu wevu wala Tata Awoku mili ya badatia Tata woku mili ya nemiye Abadde mwrade nyone musindika murumu namba bie wo Dr. Frank Dr. Franka Dr. Franka Wanji tata How are you doctor? I'm fine, how are you doing? Mkwe mga uyo nisungo kwenda kumenya Ilawa nubasawo menyini Kaya Dr. Frank Wanji tata Bangane jamu singi semulomo yo Ye tata Bigenza vitie lamburi da Tata, omuradono omu Mpuri da Tumusanze mu echigambo chomu yindi Dr. Frank maigano huyayi Nebda sebo Kakati omu yindi ya kuatagalida wana hawa genyi Anti omuyindi ono mpulira ainenge lijangenda akola mu ebintu bye hey. Ebintu ebyo nga bikwasaganya nengeri y'omukwano kiki kati nga bikwasaganya nengeri y'omukwano omuyindi yesebo ngereza mtu labi okugeza mpulira omuyindi bwakole bafu Ibako mkwano matu Bwakola sabuni Ibako mkwano Amajani Ibako mkwano Ebidomola Ibako mkwano Ela tata Sabuni abe lako mkwano Matu buta ibako mkwano Chiyo kete Dr. Frank achari wanga chitufu Wechirisebo Kakati okukakana Elo umuradono tukenzo kwe yongero mkebera Mpuli la Nga okebera kumutima kwe Eee Ngomutima Bukuwa nyo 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 Nga bukuwa nyo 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 Elanga Nga kuogela Elanga kukuba kuogela chintu chene unyiza sijesira wanga Nye wana kuoli muyaya dokita Tuwa nye mtima kuogela Nenda sewa mtima kuogede nga kugamba Ntisa Sa Sara Kugambe kutia Kugambe ntisa Sa
Sara. Mwatu dokita wali wanga mutufu. Kakati wabana wate kugamba Sara. Atakuwa mnemukona mchiono. Talua domsaja. Mpujida. Oguke verako. Hei. Nemugenda kukua mkazi. Mpujida. Oguke verako nga nagogo. Nga nagogo ogena? Yes, sebo. Nga kuogena kutia. Nga kugamba anti. Basi. Paganda bange jemitime jogela. Kakati nemukona mchoku kakana. Tugenzo kumaliliza. Mpujida. Nga mwino kuleta dokita na mpujida. Neo mfuna omu kuwa nasi bange. Nengamba agenda mtekeke chupa ya mazi. Mpujida. Nga wetulinda dokita mkulu. Kwa Sara. Kendo teke chupa ya mazi. Mwana wangu. Sele kita teka yudla wono wate yote chita. Makita Frank. Kachio nanjo kaugino mutateke chupa ya mazi. Atenga mwinda. Mwado mkulu. Franka. Sara. Omusawo mkulu. Singa Sara. Msanyo wakabaka singamba tegwe. Nga sage ina kulopa. Nga njibu siga. Singamba nina wate tebila mwane betila. Kwa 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 mwane mwane. Dadi nacho gami singuma denzi. Ati singwe. Kiliza mkulu. Ye kitanga. Onomana mbade ndi mwe unyanti wadaringa shi apambalasi. Rwaji. Kiliza mkulu onomana sokajia kwebaze kubampe ni mtuwa lebide bide. Chisa onemoe jireka. Mbampe ni mtuwa lebide bide. Shata. Mtuwa lebide bide. Dadi waga mkulila no mga gata niza. Nila na malala makolo wakala. Ancho kia na wakala kaka ambi. Kiza nage nye simye. Ama kagano. Gana haba mazade. Seki tampeza kaima kantuwaji jamana mangamo. Atende utawa la wakubugu seko. Ika tate nenga. Kaima kujati. Bahari wa pigwani wa yae. Ulile nga lezi wa kukula. Kaima tunazake. Ini yang kalian semua simulah.